Jajjaffe Ndugwa gwe watandika ekikekkula ekyaffe ky'olugava Kabbiro Malere. Butaka bwaffe buli Katende mu Mawokota n'omubala ogwaffe guvuga nti lwa Ndugwa lwa Katende Sserukulu Lengejja simanyi lunangwira wabirya ate n'obwawoza nti ompa akawala kong'ebbanja liwedde. Jajjaffe Ndugwa gwe watandika ekikekkula ekyaffe ky'olugava Kabbiro Malere. Tukulembeza mazima n'obwesigwa ayi Mukama luŋŋamye ekika kyaffe. Omulembe ogwaliwo omuwaawa nga guno gwa Buganda tegunnabaawo. Ekika ky'olugave bye bimu ku byasangawo ekikola nnyo Obuganda bubeewo. Jajjaffe ne Kabaka Kato Sserubbo Kintu bamwattekyamu okulwanyisa Bemba Musota. Jajjaffe Mukiibi omusajja omumalirivu mwekyo n'olaga ensi y'obuzira bwo. Wayozayozebwa wataasa ensi y'owasiimibwa gwe walwanirira abataka banno. Wayagalwa nnyo n'ofuna ebitiibwa bingi ne mu kuzimba ennyo Obuganda n'ofaayo. Mutabani wo Ssemwogerere Kakulukuku nasookera ddala ku Bwakatikkiro. Abagava okuva olwo tuzze tukola obuweereza obw'ensonga ennyo mu Buganda yattu. Jajjaffe Ndugwa gwe watandika ekikekkula ekyaffe ky'olugava Kabbiro Malere. Tukulembeza mazima n'obwesigwa ayi Mukama luŋŋamye ekika kyaffe. Ne ku mirembe egizze giddiriŋŋana abagave Obuganda butwesiga nnyo. Ekitiibwa Ssebwana Ngereye yakuma entebe y'Obwakabaka nga Ssekabaka Chwa n'abakabuze. Ne ku luno ng'Obwakabaka bukomyewo Oweekitiibwa Ssemwogerere Mulwanyammuli yakolerera nnyo Obuganda buzzeewo ku ntikko Ssaabasajja Wangala. Omutaka Kasujju Lubinga yavunaanyizibwa ku balangira n'abambejja n'akuba eŋŋoma y'Obwakabaka Kawulugumo Mujaguzo Omutaka Kawula Mugave. Ayi Mukama omutonzi tukumire Jajjaffe Ndugwa omuluŋŋamyenga nnyo. Era naye akugula omizannyo Mukama otenderezebwa ebbanga lyonna. Jajjaffe Ndugwa gwe watandika ekikekkula ekyaffe ky'olugava Kabbiro Malere. Tukulembeza mazima n'obwesigwa ayi Mukama luŋŋamye ekika kyaffe.